Nsanze muteesa ku musajja oyo. Wagati we. Oyo naye y'omu kubayigiriza be. Nze mbadde nnyina ke mbaleetedde. Ekisebo? Omusajja oyo mbeera naye. Omutegeera bulungi? Mutegeera bulungi. Cheya man, tumaze. Naye mwagala kumukola ki? Kumutta. Oyo omusajja oyo. Kakati, nyinza olukwebo nga lwonna nze. Singa mubatuusaako, munaavaaki? Tugenda kuwa ebitundu bya ffeeza 300. Shilingi sizo ama kumi ya biri na makoma kamu gagano na mkama ndiwe valenti wali mtu mulungi kubanga wali mwesi kwa kuchindwe chitono kale bano obuyinza kubibuke kumi mkama wangu sibula abantu bagende mchibuga begulile mele bamaze na kusatu ngatavali ya kambu Dungu. Mwamu bawe chukulia. Mkama wangi. Wano walimu umwana inebe nyanja wibidi. Nobu gati mtani. Na yebio vina amala. Mwende tere wana. Agami mvimule iti. Bubu na mkama wangi. Mwamu wangi. Bubu no. Nenga butini ulala. Una atumala. Ae chitange guayaze mele monsi. Wewe chitiba. Weyaze chokulia chino eri abaduwa na abazanawo. Yes, yamalo. Omutonda agamba kitawe nti kitange mpa omugabo ogw'ebintu ebiŋŋwanidde ebyobusika bwange kale n'abagabira ebyobulamu bwe awo oluvannyuma lw'ennaku si nnyingi oyo omwana omuto n'akuŋŋaanya ebirye byonna n'atambula n'agenda mu nsi eyewala n'asaasaanyiza eyo ebintu byonna mu mpisa embi abwe yamala okubirya byonna enjala nnyingi n'egwa mu nsi omwo n'atanula okudaagana n'agenda ne yeegatta n'omwami ow'omu nsi eyo oyo n'amusindika mu kyalo kye okulunanga embizi naye ne yeegombanga okukkuta ebikuta embizi bye zaalyanga ne watabaawo muntu eyamuwa naye bwe yeddamu n'agamba nti abaweereza bameka aba kitange abakkuta emmere ne balemwa nange nfiira wano enjala naagolokoka ne ŋŋenda eri kitange Yes, kubanga balinga abo obwakabaka bwa Katonda bwe bwabwe mazima amagamba nti buli atakkirizenga bwakabaka bwa Katonda ng'omwana ono omuto tali buyingiramu n'akatonda.